Emikutu jeno yetabiddwa ku myuka wa President Edward Kiwanuka Ssekandi abadde omugenyi omukulu ng'Obuganda bukiikiriddwa n'alinnya Sara Kagere. Mmisa eyimbiddwa omusumba w'essaza ly'e Masaka John Baptist Kaggwa ng'ayambibwako abasooka abaweredde ddala. Obubaka bwa Papa bwetikiddwa omubaka we mu Uganda Ssaabasumba Augustine Broom, so ng'okuyigiriza kwakoleddwa Kalidinaali Emmanuel Wamala eyalaze okwennyamira lw'abantu abeefunyiridde mu kwabuluza Ekereziya. Tulaba bingi ebikolebwa okuyuzaayuza omubiri gwa Kristo. Owetuulidde somo lyaffe ery'okuyuza. Tulaba bingi ebigendera okutyoboola ekitiibwa ky'omuntu. Ebimu bijjira ku ntimbe zezampuliziganya, bijjira mu mpapula, bijjira mu bigambo ebiva mu kamwa k'abantu. Kalidinaali yayiseeyise mu byafaayo by'Ekereziya mu Uganda n'asimisa bannamasaka olw'ekifo kye Villa Maria kubanga y'entambiro y'ebyafaayo by'Obukatoliki. Kalidinaali asabye abakristu bawabulenga bannaddiini abaliko we bawabye mu kifo ky'okubasiriikirira ne babaleka okugwa mu binnya. Ebifaananyi by'abagenzi Baziliyo Lumu ne Victor Mukasa bisimbiddwa mu kifo kino okubajjukirirangako ng'abaddugavu abasooka okuweebwa ekkula ery'Obusosolodooti, bano nga baziikibwa munda mu Ekereziya ya Villa Maria. Nabala okuli omusumba Adrian Kivumbi Ddungu ne Musenyori Stensera. Omusumba Kaggwa asiimye gavumenti ya wakati n'ey'Emengo olw'enkolagana ennungi gye balina n'Ekereziya ya Uganda, n'agamba nti ye n'abasosolodooti baatwala essira bagenda kulissa ku kusiguukulula omulabe Sitaani batuuke ne masabo gye yeekwese. Tugenda kumukulako olutalo kakuuse ng'olwo lwali mukulu. Mubaka bwa Kabaka obusomeddwa n'alinnya Sara Kagere atendereza Ssekabaka Muteesa olw'okukkiriza eddiini esomesebwe mu Buganda ne Uganda. Bakabaka ba Buganda busiimye enkolagana y'abasooka mu Ekereziya Katolika eyatuwa essanyu lingi kuba nti ebigendererwa Ssekabaka Muteesa ebisooka bikyalimu era bikyalibwako era nga n'abasosodoti abasooka. Omumyuka wa President Ssekandi asabye abakulembeze b'Ekereziya okufuula Villa Maria eky'obulambuzi nti kuba wano we watandikira ebyafaayo by'Obukatoliki mu Uganda. Tetuyinza okuddiza bakadde baffe bano kwe kutwala mu maaso emirimu gye baatandika okubunyisa evangeri ya Mukama mu ndebe y'enkulaakulana. Ekifo kya Villa Maria Paris ebisigala by'abasumba endesitensera. Senabri Abagalaina yakusakidde gwire lino Club Kede TV.